Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno okwekwaffe Kabanda Musoke nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Olunaku olwaleero nkuleetedde era amannya agatuumibwa mu kika eky'enkima naye ng'olunaku olwaleero nkuleetedde agatuumibwa mu ssiga lya Lujumba e Bulenga. Amannya agatuumibwa mu ssiga lya Lujumba wano e Bulenga. Ntandise n'abalenzi nga mu balenzi mulimu Katumba, mulimu Ssaku, Sewannonda, Semukoteka, Sewambwa, Muguja, Nakabaale, Nkonge, Waddimba, Ssentongo, Ssekizinvu, Ddiba, Ssegawa, Mulegeya, Bisasso, Mukaaku, Binnyo, Magumba, Nkakaalukanyi, Kibalama, Sebina, Busagwa, Kyewussa, Bandabalongo, Ssekitooleko, Walulya, Malugge, Kikambi. Abo nno be baana ab'obulenzi mu ssiga lya Lujumba e Bulenga. Akati nno bano be baana ab'obuwala mu ssiga lya Lujumba e Bulenga era mu kika eky'enkima. Tulinamu Nakabugo, olwo nno munnange Lusozi, Nagawa, Nakibuuka. Ogwo nno Nakibuuka muwafu ku kyalo Lubanyi. Nakibuuka. Era ne tubaamu ne Bambuuza, Namugenyi, Kiridde, Nakigudde, Nanseera, Nakibuule, Nziranyi, Lule. Lule nno ye mwana wa Mugema Omulongo Kabira. Ago nno ge mannya agatuumibwa mu kika eky'enkima mu ssiga lya Lujumba e Bulenga. Ayi Katonda kuuma Namulondo.